mauli agava kebulo gwanga nete katekenda totobino funa bulungi kastoba ntoli credit ekerezia radio sapiencia mwebale nyo mwebale dala okubantu ke muli credit ekerezia radio sapiencia ka Daniels mnachibuga gegange okwanga kutusa ko program eno ensulo yebyemizanyo. Beto nga tugenze ebweru gwanga nga tugenze kumbera nga bwetambula yagala kubanga nkugamba nti wano ku lukalu lwa Africa empire eja World Cup qualifiers wano ku lukalu lwa Africa gikyagenda maaso tokanga gitugira gyasobola okupanga kitandika okuzanyibwa wiiki ewedde wabaddewo amawanga agazanya empire egy'okubiri olunaku olwajjo ate nga kakati tugenda kubanga twaba amawanga amalala nga gagenda maaso tokanga nti gazanya olunaku olw'enkya ate n'olunaku olwaliwo ate n'olunaku olw'enkya empire egya World Cup qualifiers bazanya empire egy'okubiri egy'okubiri bwe tubagenda kubanga batandika okwekuba empire egy'okubiri nga bwe batandise olunaku olwajja ate n'olwaleero bagenda kwongera okubanga beekuba n'olunaku olw'enkya yagala kugamba nti wano ku lukalu Africa olunaku olwaleero atimu y'eggwanga erya Djibouti egenda kubanga esamba atimu y'eggwanga erya Guinea Bissau omupiira gugenda kubanga guzanyibwa Djibouti ng'ekyaza Guinea Bissau gugenda kuwera gwa saa 10 akawungeezi ka leero ate Gambia egenda kubanga ekwekwetuka n'eggwanga erya Cote d'Ivoire omupiira gugenda kuwera gwa saa 1 akawungeezi eya wana Uganda abanafu aba Liberia bagenda kwanga basenkana egwanga ly'okutyoryo jene omupiira gwa sawa emwe ya Kaunges ate Chad kusanyeza ekiro egenda kwanga esenkana abamaragase aba Madagascar ate kusawanya ezekiro Mali egenda kwanga esenkana egwanga lya Central African Republic orono shishiris orali kusanyeza ekiro egenda kwanga esenkana egwanga lya Kenya babenga bagenda master kwanga obefuka okulaba kani ajo kwati amega mune onako olenche mpira jejiri eja World Cup qualifiers wano kuluka Rafika a Botswana baje kwanga bachaze gene Conakry ate Swaziland heja kwanga chaza Cape Verde bo Ethiopia genda kwanga zanye gwanga lya Burkina Faso goja kwaga sawa akome onako olenja alithot kusaa 10 onako olenja ja kwanga chaza Benin ate Malawi kusaa 10 onako olenja ja kwanga zanya Tunisia abanafa abana Rwanda bagenda kwanga bachaza South Africa onako olenja kusaa 10 atera onako olenja sawa 10 abwetu mchibuga belekane mugwanga lya Morocco Uganda yazanyira gene Conakry atera Uganda genda kubera music ngezanye gwanga lya Somalia bwetu Uganda ne Somalia onako olenja abwetu ngabe kuba mchibuga belekane bwetu Somalia yegenda kwanga chaza mpira gwa saa 10 onako olenja abwetu gwanga lya Comoros baje kwanga bazanye gwanga lya Ghana sawa emwe ya Kaunges onako olenja Libya echaza Cameroon sawa emwe ya Kaunges onako olenja Mauritius egenda kwanga echaze gwanga lya Angola weja kwago sawa emwe ya Kaunges onako olenja asa Ottoman Principe bagenda kwanga bachaza Namibia ate wetu South Sudan bagenda kwanga bachaze gwanga lya Mauritania weja kwago sawa emwe ya Kaunges onako olenja atoge chaza Senegal emwe ya Kaunges onako olenja Tunisia eja kwanga echaze gwanga lya Zambia kusanyeze kilo ne Tanzania eja kwanga echaze gwanga lya Morocco weja kwago onako olenja sanyeze kilo ubaje kwanti bekubira okulabako okubanga bekubediba okulaba kati bani abaje kwanti bayitawo mase ogenda mu World Cup ejo kwera mwaka gwa 2022 mukaga wali mugwanga elya USA Canada lime gwanga elya Mexico tujja kwanga tubategera nenga bwete mpira ejo kusunsulam jiza nyibo olwalero ateno nako orange Beto nga tugenze ebweruwe gwanga amauli agonge do kwanti gabayo gagamba watabele wonchukachuka watu musai muto watimu ya Manchester City amaidwanga Reka Williams ayolekede okwanga zanya ompira gugu na soka kutimia gwanga ya Bungereza olwaliro nga Bungereza bako kwetuka ne gwanga ya North Macedonia mumpira eja Euro qualifiers nga finals za kubera mugwanga za kubera omwako guja mugwanga ya German olwaliro timia gwanga ya Bungereza egenda kwanga sinzira mchibuga Skopje wali mugwanga lya Macedonia babenga bakwe kwetukane timu gwanga lya North Macedonia ampire ja Euro qualifiers eranga amuvubukono amaidwanga Rico Williams Rico Lewis Rico amuvubuka amaidwanga Rico Lewis owati ya Manchester City aoleke do kwanga za nyompira gogo na soka ono ompira go basamba jos ne timu gwanga lya Mauta bongereza emale ku Mauta goes bili kobelele awato Rico Lewis ya sobola kwanga za nyampira ogo ne kakato olwalero yaoleke do kwanga atandika mukana satu omusambike ntwe pia omutende siga South Gate gwe badategeze ogenda
ngena masto kanga kuba kanamba satu neyo nakoraju yavude mukambia timu ya gwange lya mgereza olokwanti yafunye mukensongezwe ngomoto abote zimulemso kwanga azanyo mpira gonnakorwa lero mumbereno olokwanti kentu pia taliyo atenga ne Luka Paulo so ne agenda masto kwanti avuya vya no mvune Benjamin Shiro ne nga taliyo kakati akavuka kano kaneko lewis ke kalriko lewis ke kwale kedo kwanti kazanyo mpira nakorwa lero ajukira anti Nick Rico Lewis okweti bakutimye gwangali abungereza bamwita kudachi kesembe wike wede oluvanywa run levy colwell kwetika juri beringham okwanga baba ku mukambi ya timye gwangali abungereza ngabano baina mu kwa buvonao akabuga tizati akabuka kano kakati kole kedo kwanka samba ompira gwako gunabo kusoso ku timye gwangali abungereza akabuka kano ka Rico Lewis kaine miaka 18 na ingo na korenja kagenda kwati kaweze miaka 19 jo bokoro akabuka kano ka Rico Lewis kakati no kole kedo kwanka samba mpira gwako oguna bakusoso kutimia gwanga lya bungereza senga kana za nyo mpira gonnako lwalero kajja kwanka ingide mbya fayo anga musambi o musambi o wa makumi abiri musambi o wa makumi abiri achanze okubera omutenyo okwanga azanyira kutimia gwanga lya bungereza ku miaka 18 kasobola okuba namba 2 Kalikoleus asobola okuba namba 3 atenna aba mukaga eranga Rico Makaleus miaka 18 oniazaliwa mchuga bare mu gwanga lya bungereza yaliko mutimia ya Manchester Stento amwaka gwa 2022 na atanuko kwanga akubira Manchester Stenkoro yakazanya mpira 33 ku timu ya Manchester Stenkoro na solo kwanga teba gole awato Recolos agava gatigeziza antiono awule kedo kwanga sambu mpira gwa guna kusoso ku timu ya gwanga lemugiza akamugeza ko nakolalero bana fabangeza ngaba kwetuka ne gwanga ya North Macedonia mu kibuga Skopje mu gwanga ya North Macedonia Betubanga tuvuda amaulire amala gavake buruganga gaga manto musajja yaliko na kikumi mukubigule diba mugwange lya bungereza ya kubira ko ne Premier League mu matimo kuri Wigan Fulham ko tukati manna Fabrice Tengambo no Jimmy Bladi akakasizant echo kubera wadanga kimulete devizibu anti kakati bamugobye mbitunde mu bife byenjawo ngati bagala kubera na wadanga ga Jimmy Bladi wagenda master kwanga yeisa ono Jimmy Bladi yasoro kwanga kube diba nakuna kuna walimu lechi ya banafa wangezo kwa mwaka kwa bile tanu paka bile kume Jimmy Blood miaka makumi ya namwe tanu Jimmy Blood ono Jimmy Blood mgovunde kuchoku nyumirwa okuza nyo mpira guya soro kwanga nyuka nyumirwa nyokuza nyo muza nyo gwen kuyo ntegezo muza nyo gwa golf elanti ono waliwa uechifo chibaita swanki Shaningdale golf club yali agenze master kwanga sasulewe wa member ogena master kwanga aku azanyango muza nyo gwa golf nga azanyira mchifecho neeka akati akakazanti abasajyo wa member bange babusazam echande tiro kwanga babusazam kubera wadanga bankoa ngawala ba ndi wadanga bulo nagenda ngo kwanga ngenda yo anga ngenda mu butofu ku mutwe ngeze master kwanga palinga konge bikondo te bichakwata bulonji nyo kakati nga nafuka wadanga ebyo kufuka Jimmy Bula lisega mwenge bibande tiro kwanga bango ba mukifecho akifa kino kigenda mu abantu abovunanzibwa abatainza kukeza kubera na Jimmy Bula on wadanga kati Jimmy Bula diono sega mwenge Abdo na tegezanti mbamfo mura mkifechi za njiba mu muzanyo gwenkuyo ngatina linsa sude sete za ngenyincho kwanga na inzanyile muzanyo gwenkuyo obo muzanyo gwa gof neyo chokubela wadanga abantu wanchi watanso kwanti wambam gaba gena masto kwanti wane njako ne mikwano mimzika nso kwanga jine jako lwa kubela ajime blood wadanga obasega mwenge Betubanga tuvudao amaulire agava mu gwanga lya Belgium gaga manto omutebi watimye gwanga lya Belgium ne club ya Sioma ono Romero mena maruka ku Bolingoli atandise okufuka nkola bya fayo onako rajo ya sudo kwanga teba gozi nya omusambyo bwe baba denga bana fa Belg baza nya timye gwanga lya Azerbaijan aje ba kubye gozi tano kuwerere mu mpira ja yoro ko lifaze Romero lukako ya sudo kwanti auza gozi 14 za sudo kwanga za teba mpira ja yoro ko lifaze ngabete kera mpaka za euro ezigendo kwanga sibera omwako guja amauli agava ugateza anti goes 14 nyaru kwako zasobodo kwanga teba mpira jine jo kusunsula mugenda mpaka za okuruka lwa buraya eza kamalizo jamu yambi okwanga amenya record yo musajja eyaina record yo kuteba goes nyi mpira ja euro qualifiers David Haley omnodha nainat ono mbia fayo yali atebe goes 13 mu euro qualifiers za 2008 echamuleto kwange musajja abadde chanzo kwanga teba goes nyinji mu euro qualifiers ku goes 13
Adebili Hile ya menya record yomusajia wadwanga Devil Shuka yali atebe goals 12 homokoresha kakati atelu kakubia sudo kwanga uza goals 18 euro qualifiers yomusajia kakati achanzo kwanga ateba goals nyingi mumpira eja euro qualifiers zao ya sudo kwanga take away chafayo omusajia romero mena marukako kakati mwati agena master kwanga kola vikuru anti euro qualifiers buchanga mpira euro qualifiers tanika kwanga jiza nyiwa kakati lukaku ya chanzo kwanga ateba goals nyingi mumpira eja kusunsula mma ajoke anti mpaka zao kuluka lwabula yeso mwaka oguja za kutandikange na kuzomezi kumina nyomwezi ogomu kago mwaka oguja zikomekeziwenge na kuzomezi kumina nyomwezi ogomu sambo mwaka oguja mugwanga ya jamani kwa mawanga ama kumi abili mwana againo kuwela mpake za kamalizo yebuli eno ama wanga kumi na msafu ngama zedo kwanga kakasibwa kulikaba tege sabagiri mane kulike gwanga ya Belgium kulikaba Falansa kulikaba Portugal kulikaba Scottish kulikaba Spana kulikaba Turuch kulike gwanga ya Austria aweta mwanga mara kulike gwanga ya Bungereza kuliko Angare kuliko Slovakia kuliko Albania kutika wana Fabaden hawa naba mazedo kwanti waitao abadaki waiseo da Romania ya iseo kutika Switzerland ane gwanga ya Zambia gemo wange kumunu msambaga kamaro kwanga itao ogena mpake za euro ezigendo kwanga zipereo mwako kuja mgwanga ya Jemani kumanga makumi ya vili mwana ama wanga kumunu msambaga mazedo kwanti kakakasiwa gabu gaiseo gena mpaka zio kurukandu wabrae ezigendo kwanga zipereo mwako kuja nenga lukako ye msajia chansi okwanga tewa gozi nyinyi mbia vayo mumpire ja euro qualifiers ya sodo kwanga tewa gozi kuminanya ya sodo kwanga tewa gozi kuminanyao atewa tuwanga tuvudao ama uli la gaba mugwanga ya Brazil gagamba buwatawele onchuka chuka awato musambe watumia gwanga ya Brazil ne klabu ya Arsenal Gabriel Jesus aureke do kwanga vera kuchoto aurekede okwanga abera kuchotao onaku aurekede okwanta abera kuchoto onaku orenja Argentina bwena bange senkane gwangali elia Brazil amwana mlezi Gabriel Jesus ya kamara weeks nya angata samba mpira kutimye gwa kwa kata kuba mpira olokwanti afuna ovune bwe balinga basambira habyalinga sambira timana fabasino ngaba kubatimya sevya mchikope cha FA Champions League cho mwezi ogwagwa aba goals ba wangula goals bile kwem abatu Gabriel Jesus yafuna ovune kumpira ogo ono Gabriel Jesus wadenga abadde tadanga mukubanga samba diva ne omutende swatimye gwanga lya Brazil Fernando Diniz yasubulo kwanga amuita kutimye gwanga lya Brazil era wiki wadi yasubulo kwanti abegatako nengo mpira goba kuwa egwanga lya Colombia a Gabriel Jesus yasubulo kwanti agusamulo kwati yaita naba kubanga aterera ena kubile sembye yo abadde atendekwa bulochi ne timye gwanga lya Brazil era kireta wembera nto na Colombia awetu Brazil ngekwe kwetuka ne gwanga lya Argentina awerekedo kwanti asamo mpira Gabriel Jesus ogendo kuwela mchibuga liyo di generio ayye mwana mlezi Vinicius Junior tagenda kwanga asama mpilo gwanti ya funo mvune kawasamba timu ya gwanga ya Colombia bana Brazil kati Vinicius Junior musambwa timu ya Real Madrid agenda kumale miezi vili bedo ngabo ya anavu ya nono mvune angata kubila timu na Favarial Madrid atenge rata zanyi la timu ya gwanga ya Brazil orovune boya funa ngabasamba timu ya gwanga ya Colombia mbera nga Vinicius Junior talio awatu Gabriel Jesus ya urekedo kwanga atandika amuchifocha Vinicius Junior ajuka ya Brazil debata ndisebuluch mpire jayodika qualifiers ogena mwadika pia bili abili mukag anti jebuli na bali mfocha kutano banna faba Argentina bakule mbede hekibi njecho basi nga Brazil obone rubutano kabakazanya buna mpire tane tano nenga agave kwa tizanti Gabriel Jesus watabele unchu ukachuka ona korencha awele kedo kwanga veda uku choto ne Gabriel Martinelli magene master kwanga bakubila timu gwanga la Brazil ngegene master kwanga chaza timu gwanga la Argentina mwadika qualifiers edima serengeta Amerika. Okungi mutimu ya Barcelona sivirunji kutimu ya gwanga la Spana Gabi akavubu kaka Gabi kafunyo uvune nga kazanyira Spain ngezi baba nafa wa Georgia agava yu gaga mantono ya buse mubango kusu okubanga asubulu okubanga ateka omupira kugundi akavubu kawali nengeri jiba chogera alivu mbora engeri jasibu mpira na aguteka wanu wano wenkubyo bamuulirawo wano wanoko waliwo ebivubuka ebikyogera obubi ekigambo simanyi mbu yasibye omupiira n'aguteeka ku mbizi ebigambo ebyo saagala kubiwulira kivubuka kigano ekisibeddwawo nekiriteeka wano ku kifuba fa kyabavubuka okwogera obulungi n'aga nti agutadde ku kifuba aga wano evubuka ligutadde ku mbizi awo yanta mebivubuka ebyo ngate bimanyi nti ne baswabo olusi tuba nabo kakati n'akavubuka kano kagenze mu eya ne kasibeddiba ne kaliteeka ku
kumbiza kujifuba si kumbizi na kujifuba kagenzo simbe tigere kachi simbe bubi nekafuna obuno obwa manyi mu vivi ono kigambibwa bagenda kumulongosa gabbi ayolekedde okumala wakati w'emyezi 8 n'emyezi 10 nga takuba mpira kitegeeza sizoni eno mu Barcelona baba tebagenda kuddamu kumulabako gabbi ne yuro ayolekedde omusuba ne olympics wa 2024 gabbi ayolekedde okuba nga akola ki amusuba yakazanye mpira 10 na gomba Barcelona n'atebagoozi musanvu gabbi yafunye obuvune bagenda kumulongoosa president alimu eggwanga lya Tanzania Samia Suluhu awadde abasambi ba ttiimu y'eggwanga lya Tanzania the Taifa Stars awadde obukadde 10 ngabeebaza okuba nti bakubye eggwanga lya Niger World Cup qualifiers abakwasizwa obukadde 10 nabaga nti muze Japan mwegabanyegabanye muukaawo bwemukuba omulala era njagenda maaso okwanga mbongera yakubanga mbongera ensimbi omukulembera omukulembeza alamu eggwanga lya Tanzania abwatu bakikoze. Okay, habwe tuvao, agava Manu Gaganti Johnny Mataf, ononga ye director of football mutimu ya Manu, ona agenda kuva mutimu eno, kastaba maroka kasajim Ratcliffe, ngaba asobodo kwanga agula, emigabu mpituni makumi ya vili mtani kubulichikome, ne Johnny Mataf agenda kugobeda Richard Arnold, kalani wa timu na agenda kwanga ekintu achita, Mataf na agenda kwanga ekintu achita, atema uli esimalunja agava mpiesi ya kavobu kaka Warren Zahir Emery, kagenda kuzanya mpira gwa PSG ne Newcastle week ya Champions League lwaki kafunya obune ku mpira gwako gwasoza kutimia gwanga lya Bufaransa bo Faransa ngaba kubagibwa te goals 18 kubelele Zahir Emery yatebye goal okusakya bana pa Faransa nafuna obune mu kakongobole ogwa Champions League goba gumusiwe no gwa weekend abatali hotel onwe ayoza zo mvubu kono Mbappe na ganti Mbappe mukuteba tateba mpira eba kila byoma Mbappe yauziza goals bi ebikumbi 3 zya katiba butangatanika kuwanga azanya mpira omugate bwetu France bebade kwa Gibraltar goals 18 kubelele ne kibanti goals bisatu yaziweleza ku myaka 24 ku bisatu masatu musatu nabanga waziweleza nga ye muto ko ku Ronaldo ne Messi bawuze goals ebikumi bisatu lyo ya ganti akasajja kano kateba anja galoko zaza Erling Haaland mpira gwa Manchester City ne Liverpool gwenzo musuba yafuna obune juice nga Norway zanye kwanga le Faroe Islands ogwa Scotland tiaso bede kwanga aguzanya ne kalano bali michi yani Christian Dresen ya gambi ekiwajiwejo so ne twagala kwanga tuunzikira kwembele nga tuangule chikope chefa Champions League abantu bagambi wa Bayern Munich andi Robertson yakakasiza nange bamaze dokwanga banongosa musabiro yafuna obune ngazanya kimegwangela Scotland omwezi ogagwa bamaze dokwanti bamulongosa sabiro wakuda mwaka guja kimminija anavye sibrunch bwababi bamusalakao ne bagenda master kwanga bamubabulika antu ao kimminija ono muzibizi wa timana fa Bayern Munich katandikira onna ku Orange obele bulunchi meraba.